jebuvuddeko gavumenti ya Bungereza yavayo nerabula bannansi baayo bo Uganda okuba obulindaala olw'abatujju abayinza okukuba eggwanga essaawa yonna nga buno okusinga buluubirira ebifo ebirimu abantu abangi. Olunaku olweggulu omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo n'agumya bannayuganda nti babe bugumu ng'asula ku ttaka nti teriiyo kugwa kubanga embeera yonna bagiyina mu ttaano. Tugenda okusiibawo ate era n'okusulawo nga tusaba kiro kya kusaba. Ati abasumba b'Abalokore okwetoola eggwanga lyonna bavuddeyo ne bategeka okusabira eggwanga ku kisaawe ky'abawanguzi ekkololo okumala ennaku bbiri nga bino byonna babikola okulaba nga lisodde n'ataasa eggwanga. Eggwanga lyaffe lyonoonese, eggwanga lyaffe lyavuwadde nnyo, eggwanga lyaffe ebisiyago duulira, eggwanga lyaffe batta abantu n'ebiringa ebyo. Nasulawo ku lwokutaano olwo mujje tukabire Katonda, Katonda azze bujja eggwanga lyaffe. Nagambye ku kyekonomi waliwo okufa kungi, accidents, okuyiwa omusaayi kungi, divisions, ebintu byonna nga byemulaba. Kama nagamba ku olwo ngenda kusisinkana mu banka musabye nsobole okuwonya eggwanga. Kwa kuyimusa eggwanga awamu mu byenfuna, mu byembeera, mu butebenkevu era ne mu nsi ey'omwoyo. Bano bagamba nti nga tebalina gwe bawukanye naye balaba nti okusabira eggwanga kikulu nnyo kubanga obuvo n'obuddo bw'eggwanga lino buli mu Katonda. Bategeezezza nti kino baakikola mu kiseera kya lumiimamawuggwe ekya COVID-19 Katonda n'ataasa eggwanga ne litakosebwa ng'amalala. Embeera ez'enjawulo omuli obwavu n'ebirala nabyo byakusabirwa. Saza mubire mubadde muganda obutujji bulina kuggwaawo era buggwaawo mu kusaba. Twakava mu mbeera nga embeera za COVID, embeera eza lockdown, era nga tuli mu economy okulaba nga nayo ebbulukuka. Abasumba baffe bonna, bataata b'eggwanga lino bonna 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 bagenda kuba nga bagenda kujjako olwo olunaku. Uganda erina okuyitibwa kwayo Katonda kwe yagiteekako okw'okutwala revival mu mawanga. Bino we bijjidde ng'abatujju baliko obulumbaganyi bwe bakoze ku ggwanga lya Uganda omuli obwaliwo mu mwaka gwa 2010 abaalumbye essomero e Kasese ne batta abantu abawererako ddala n'ebirala. Basabye kkooti ya kuno okukuba omusango ogwawabirwa gavumenti ku tteeka erikugira omuze gw'ebisiyaga kubanga obuwangwa bwa kuno tebubikkiriza. Abaffe boonoonese nnyo, boonoonese nnyo, batwaliddwa ebisiyaga, batwaliddwa embyaga, batwaliddwa ebintu bingi naye eddoboozi lye tulina okukola lya kukaabirira Mukama Katonda kati ne kulembera ebyakabaawo ng'ekyokuteeka ery'ebisiyaga ng'aba kristaayo era ng'eggwanga eri ku musingi ogw'okutya Katonda. Wamu naye ffe ng'ekkanisa esobola kyafuna amaanyi ago. N'olwekyo ekonako kabonero kanalabye ne Kenya nayo egoberedde era nayo erwanyisa ebisiyaga.